Ngananga ni mwanyina zengwa msiza ku myoyo mukama fe Yesu Kristo. Katusaba oshani kiba sha fe shona ku rale. Katuno miza ebintu byonna tukusaba latanga tukwegayirira obikule ku kutegera ku fe no kumanya ku fe. Tusoba kutegera ekyo kuyiga shona ku rale. Omoyo omutukuvu atukubirize tukiteke mu nkola kituteke te ku obuwanguzi bwa Yesu Kristo mulokozi waffe. Amen. Ngenda kusoma mu Petero ekisooka, esula 3 onyoro okusatu okutuuka ku lwokuna. Wagamba bwe wati. Obuyonjo bwammwe tebubanga bwa kungulu, obw'okuluka enviiri n'okunaanika ezzaabu n'okwambala engoye. Naye omuntu ow'omwoyo atalabika mu kyambalo ekitayonooneka, gwe mwoyo omuwombeefu omuteefu, gwe gw'omuwendo omungi mu maaso ga Katonda. Okwonoona n'obudde ng'onyiriza omuntu ow'okumulenga ow'omunda mukyafu. Omanyi waliwo ebintu ebitakola makulu mu maaso ga Katonda oba ebitali bya muwendo. Naye ng'oluusi tubimalirako obudde bungi ate ebintu eby'omuwendo ne tutabiwa budde. Okusiba enviiri ez'ebbeeyi n'olabika bulungi oba okwambala engoye ez'ebbeeyi n'olabika bulungi naye ng'omwoyo ow'omunda atalabika tomwambazza tekikola makulu. Abo b'osanga ng'asibye enviiri za mitwalo 10, enviiri za mitwalo 20 naye nga mazima talina Bayibuli, talina lesoni. Kyokka ng'ate ebyo byandibadde bimuyamba okubanga anyiriza omuntu ow'omunda. Kale no kirungi obudde bw'obadde omalira mu kwekolako olasobole okulabika obulungi kungulu. Obumalire mu kwekolako osobole okulabika obulungi munda. Kuba ekyo kye kikufuula omuntu ow'omuwendo. Ate era kye kikuweesa obutuukirivu. Ekyo kye kibadde ekyandikwa kyaffe eky'olunaku olwaleero. Mukama akumpeera omukisa.